Lelo tugenda kusoma kuchebayita ekajjo ly'enjovu. Obadde okimanyi nti nno ekajjo ly'enjovu lijjanjaba endwadde nnyingi nga zingenda okukumenyeramu. Nkujjanjaba asima, gujjanjaba kabootongo, gwongeza amazzi n'obwagazi ku bakyala, gujjanjaba endira n'okwongeza amaanyi g'ekisajja muganda wange bw'obeera ng'okozesezza bulungi. Era muganda wange gujjanjaba amawuggwe n'akafuba ng'era we ŋŋenda okunnyonnyola mpozi n'entunnunsi. Muganda wange mu kutandikira ddala ŋŋenda kusaba ofuna akakalaamu nkunnyonnyole endwadde impitirivu n'eddagala ly'osobola okweyambisa okujjanjaba endwadde zino okuba ng'osobola okuwona obulungi nga okozesezza eddagala lye bayita ekajjo ly'enjovu naye ng'ogasseemu eddagala eddala. Mu kutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansiwa liroledde mu magezi. Musibye mutya batabani bange ne bawala bange omu ne bazzukulu bange. Bw'obanga oli mpya ku channel yange nkusaba subscribing channel yange eno era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ojiwe ekigalo. Era nkati nkusaba ofune akakalaamu ofune ne peni tutandika okujjanjaba. Muganda wange ekajjo ly'enjovu lino guba muti ng'era w'ogulaba. Guba n'ebikoola, guba n'emirandira ate nga byonna bya mugaso mu kujjanjaba endwadde eziwerako. Tugenda tandikira ku asima. Muganda wange gwe ng'oyindi mulwadde wa asima, oba oyina muganda wo oba mukwano gwo nga mulwadde wa asima atera okuziyiraziyira, agenda funa muganda wange ebikoola by'ekajjo ly'enjovu, muganda wange afune ebikoola by'amapaapaali, anfunire muganda wange n'akasaana. Muganda wange afune n'akasaana, wamalufuna akasaana, anfunire n'omuvule, wamalufuna omuvule, muganda wange abifumbe byesere bulungi, bwemala okwesera bulungi, abinywe nga byokya. Gwe muganda wange ng'otawaanyizibwa kye bayita kabootongo, kabootongo akufuukidde ekizibu, weetakula buli kaseera. Muganda wange ogenda funa ekajjo ly'enjovu lino, omalufuna ekajjo ly'enjovu, ogattemu ejjiriketi, bwomala ogattamu ejjiriketi, ofune ekibeere, bwomalufuna ekibeere, ofune akasaana. Bw'omala okufuna akasaana, bifumbe byesere bulungi, bwe bimala okwesera obulungi, binywe nga byokya ku makya n'olweggulo, naawe wennyini ojja kubeera ng'otereera. Muganda wange gwe ng'oyina entunnunsi, oba oyina owooluganda lw'ayina entunnunsi, muganda wange era naye tomukutoggera, muwe eddagala lino agenda kubeera asobole okubeera ng'awona. Agenda funa ebikoola by'ekajjo ly'enjovu, amali afune muganda wange akasogasoga akanjule emirandira gyako, wamalo gifuna muganda wange anfunire akava wala, wamalo funa akava wala muganda wange naye nga mirandira era gyafunye, abeere ng'abifumba byesere bulungi, bwe bimala okwesera obulungi naye muwe anywe, naye rajja komekereza nga naye awunye. Muganda wange kugwe omukyala asiriza entamu ng'osiriza ddala entamu, ng'omwami akufuukidde ekirala gamba gamazima pete tugiina n'okusiriza osiriza. Muganda wange ngenda kuwa ebikolo bibiri emanyi ebikolo bisatu naye ogenda funa mirandira, ogenda funa ekajjo ly'enjovu lino muganda wange. Bw'omala funa ekajjo ly'enjovu ofune omwoloola, bw'omala funa omwoloola muganda wange ofune kifa bakazi, bw'omala funa kifa bakazi tandika okuba ng'obifumba obinywe ku makya n'olweggulo, naawe wennyini ogenda kuba otandika okufuna enjawulo mu bukyala bwo. Muganda wange kugwe alumizibwa endira ng'endira zikusumbwa, oyina muganda wayina obulwadde bw'endira zimusumbwa zimuluma bambi. Muganda wange naye agenda funa ekajjo ly'enjovu, bw'amala ofuna ekajjo ly'enjovu afune ejjiriketi, bw'amala ofuna ejjiriketi muganda wange afune ekifa bakazi, bw'amala ofuna ekifa bakazi afune omugavu angatiremu n'akasaana agattemu n'ekibeere, muganda wange n'omuwafu, wamala ofuna omuwafu muganda wange abeere ng'abifumba byesere bulungi, bwe bimala okwesera obulungi naye abeere ng'abinywa nga byokya ku makya n'olweggulo. Muganda wange kugwe atawanyizibwa amaanyi g'ekisajja ng'oli musajja, amaanyi gakufuukidde amaanyi, oyagala kubeera ng'otambuza ziri luutu embaaya naye nga zikufuukidde embaaya omala mangu. Muganda wange nawe ogenda funa gundi ekajjo ly'enjovu lino, naye ogenda funa emirandira gy'ekajjo ly'enjovu lino. Bw'omala okugifuna muganda wange ng'ofunye emirandira gya gundi gy'ekajjo ly'enjovu, ongattiremu omuwafu, bw'omala ogattamu omuwafu ogattemu emirandira gy'amatovu, bw'omala ogigattamu muganda wange naawe bifumbe, n'ogattemu n'emirandira gy'oluwaanyi, bw'omala ogattamu emirandira gy'oluwaanyi osobola okugattamu n'emirandira gy'embaluka
oberengo osobola okubeera ng'obaluka muganda wange osobola okugattamu n'emirandira muganda wange ejja akatengotengo akatono n'obeera nga osobola okubifumba omala okubifumba bifumbe byasere bulungi era naawe wennyini ojja kufuna enjawulo muganda wange kuggwe atawanyizibwa amawuggwe nga mawuggwe gakufuukira ekizibu osumbuka n'okussa ogenda kufuna ekajjo ly'enjovu muganda wange bw'omala okufuna ekajjo ly'enjovu bulungi Womarofu ne kajuri njivu burunji muganda wangu fune mwe chifumfumu. Womarofu ne chifumfumu muganda wange ongatire muko ne mirandira jomu wafu. Ogatemu ne mirandira jovakedo. Ogatemu ne mirandira jaka komera. Obere na we ngosoburo kuwona. Muganda wange kugwe atawanyizibwe chifuba. Osobola okufuna ekajjoli enjovu lino bw'omala okufuna ekajjoli enjovu lino ogattemu akasaana bw'omala ogattamu akasaana ogattemu olukandwa bw'omala ogattamu olukandwa ogattemu ekibiri akabombo akatono bw'omala okufuna akabombo akakatono obeere ng'osobola okubifumba ogattemu bw'omala obifuma n'ebyeseera bulungi gattamu omubisi gw'enjuki bw'omala ogattamu omubisi gw'enjuki obeere nga naawe osobola okubinywa bijja kuyamba okuwona ekifuba oba si kyekyo ogattamu n'omuwafu n'ogattamu n'akabaani bw'omala ogattamu akabaani ng'obifumba ongatiremu ne ku vvu by'omaze okufumbisa naawe ekifuba kijja kuwona nkujjukiza eddagala olina okulinywa ppaka woowona nga ggwe omuntu ekyokulala ntuna eddagala ly'amaanyi g'ekisajja eddagala ly'amaanyi g'ekisajja nabagamba ziba ennaku bbiri ng'ozinanoozina ne bakuyita omuzinyi w'emmana lufuule era ntuna eddagala ly'amazzi g'ekikyala lye bayita musammuzammana erikola muganda wange ntunda ebizigo ebyerusa ebizigo ebijjako obugalo obwakona ebizigo muganda wange ebijjako oluwumu ebijjako mugaba ebijjako enkovu muganda wange ebijjako buno obuntulobojjo obwajja nga weeyerusizza tutereeza sikini n'ebiranga nedda ku nnomo ekyokulala muganda wange ntunda eddagala ly'okuweebwa kuggwe omukyala ataweebwa kujjirako okwogera olulimi lumu okufuna n'okweyambulula ntunda eddagala likomyawo omwagalwa wo mu nnaku mukaaga omwagalwa wo nakomawo nga yiigayirira bwegayirize ntunda eddagala lya sipalooko omusajja n'akutamira buyaga oba omukazi n'akutamira buyaga ntunda eddagala lireetera omukazi okubeera ng'atula mu maka n'abeera nga tayenda nga newe buba mukwanyi abavuma buvumi ntunda muganda wange eddagala erikuleetera omwami w'okukuba embaga ntunda eddagala ly'emikisa ntunda bedroom issues mainly zonna ntunda eddagala erijjako mugaba eritereeza ebbeere erikeza akabina muganda wange ntunda bedroom issues zonna kiri nti bedroom issues zentunda era kye sitatunda nkugamba sikirina akuume atakuumira mpeera mukama abampeera ekimwagala